for us to go through the budget. Lodi Meya Salong Iliasu kwa gategeza nga batagenda kulinda kumala kula hilo kuingira ofisi. Ngoro nako uluencha agenda kutaniko kujirongoosa agenda kuingira. Nge nyirira. Incha eguru hao. Itso kira dala. Tukolo mzungu chaita inventory. Okuwandi kabuli chintu chumne chiri munda. Echo kubiri. Aba kirini nga batandike. Aba siga lanji batandike. Bali stinge fani cheyeta ago kuzobuja. Kukira wina wadimu kumala na mwili watu ziza. Kumidia plaza unu mkampala. Alamburu dente katekezo kula ilangu wakusoka kukira mkoti kumisanga jivunani wa. Retardi kandokita kiza besi je. Kumacha oko njakera nakawa mkoti. Ino kubera yu monsonga za Dr. Kiza besi. Kusawa mkaga. Nsubira okubanga nsimbulo genda kusite hall. Era nga ekirayiro njja kukikuba ku saa 8 zennyini. Aweze okutandikira mu kubanja omusala gwo okuze gutamuweebwa okukolego mu ofiisi eno. Nsimbi za muwa musolo yakkiriza nti Lord Mayor asasulwe. Olumala okulayira nga lumu njagala musala gwange omukadde gwonna ku akawunti. Yawunyisa n'obutayitibwa okwetaba mu lukungana lwa Lord Mayor ku Simazinga Africa olutuusiddwa emunyonyo ate nga yakulimbira ekitundu mwe luteekeddwa. Kikwewuunyisa nti sawere dua invitation na sindi seyo assistant wange mchala sala kanyike era nayo gira ne kaujuruli ne baga abanange enteka teka zonna ezigenda maso mufubo kulabanga Lord Mayor mwali nokutusa olwa lero basirise busirise lukwa gwa kulaisi wange nakusomezero mom omwezo ogujja Abat Kavuma ya kusaki degree no kwa Bukedde TV. Sharp.